Neko Facebook utukoze chi. Kati awe ndika. Ngolo tezima nyindi. Eza Pentagoni mie. Guno mwaka teri Pentagoni. Guno mwaka. Omesaji akulaze. Didureiva choko tueso nyue. Zengkuburi ya. Nkugambie. Ogenda kuulira emboozi mu chachi. Nguru malaika janechuwa watiro. Enjo Gabudieri. Yeah? Ajanechuwa watiro. Ama sasoro gaja. Nguringa alaba filimu ya bayindi. Ogenda alaba emboozi mu chachi mu kanisa. Nga ama sasi gava mubanga. Nguringa alaba filimu ya bayindi. Ndikati yao malaika naja. Nemulaba. Nemugamba mukama lwe lwange runo na ngambo ruro terunatuuka bujingo. Ocha ino gamba. Gwe. Olu malaika Gabudieri. Na agenda akolachi. Amwambala nebiwa wati yo. Amasasi agari gaino kukubo musumba. Negari oka gakuba wa. Gakube bali. Abaroko leka bawa giroko sile bawa kukama angu baba bawa kula bubugu ziba kazi batu neba sajja batu kaba ugu kiroko kaba tenerele zoku nebi kere bimere nchacha agenda agenda tufereroko nkugambi Pentagoni ukapuki yesu sene zigenze kola kubijanjabi. Za Pentagoni. Zigenze kola kubuja njami. Tuwa genzo laba anga plasta gubamu tadeko omukuru. Ngataliko wadechi sagu. Omukuru bamu tadeko plasta. Ayagala kusabira kwa security. Segera. Nemu kusabira kwa security. Driver wa agambi wa driver genda. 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 Chofola bukubela na basajia bali date. Gwoza msimanyi, unamukwano kwange, wadata abantu kastanze tanzita. Mumizanyo jokuta abantu, inzo unzi kanga nawe bakutidemu. Mkubuli na. Saka la kwese mbeleza abantu bali negativu, abantu bali na mitima michafu. Mkugambi, umuntu bali ino mutima umuchafu. Bwabala date we, nga gwo ino kubela involved. Ngoro goro genze. Osegera. Kati omukuru abade tasabanga zachi. Abade nga asabe zachi. Za Pentagoni. Gazi sabamo hozi. Banaye bampeku za Pentagoni. Bampeku za Pentagoni. Zimbe Pentagoni. Kati government yegenda muwa. Mugenda uli. Lakasera katono nga government ye muwade sente za kuzimba Pentagoni. Ngoko chidabo choku mkulisa. Okukolachi. Nge chidabo choku mkulisa okolachi. Okukolachi. Okukuli kama sasi. Na ye mbozi, banaye mulinde. Chemanyi tagenda lwa mudwaliro. Mulinde, mujawulira obujulizi wali eringa bawo obujulizi nga waliwo n'abuvunula mu luzungu. Kati awo malaika Gabudieri. Nenengera ne mugamba mukama atuuse, nze nafa mazima gakatona. Agenda kugamba yafa, mukama nadda naziba n'ebisagu, n'abijja nawo. Ozanyiranga ku pastor we Uganda. Aba banene bonna. Bona ba Museveni. Bona ya bali ba Filipi. Okukuta obusi. Abo ba pasita abo. Abo bona bola ba banene. Era abataali ba Museveni. Museveni ya bagama mu COVID. Nje waye gweli igono tulabira aho. Nkubulira. Tosobola kugejja. Ngoli pasita. Bu government ya Museveni. Nga toli uwe. Akomo kategere. Era abali nga abaddala be bano be mulaba mu bugundi gundi ababali ku makubo. Abo baddala ababatendereza ettendo bandeeta bizindalo n'embisimba. Naye abo be mulaba mu machacha amanene. Abo babingwa baserwadda. Simanyi ba bujingo. Simanyi ba pastani. Simanyi ba pastani. Bonna. Projekti za Museveni. Kubuza abantu. Era bw'olaba ennaku enkulu oba ku Sunday nga zituuse, sawa zibagenda okusaba, abantu basimba layini mu magomesi, abakadde abaweddemu essuubi, bansabira mwana wange tafiirewa, tafiirwe Saudi Arabia,
basimanyi omwana wange Katonda amuyamba alinnye kunyonya agende Saudi Arabia. Bano simanyi bibaani, bonna bonna bakwata lunyiriri bwe bati. Kugenda kubasabira, bakkiririza mu byamagero. Tewaliyo pasita, nkibabuulira kino, bya ddala bino. Teriyo pasita munene, nga si projekiti ya Museveni. Ekyo kitegeere. Abo bonna, okujjako wali mu Catholic Church, kyovola bayemanyi omusumbuwa, bamanyi okuvaayo ne bamukubamu. Abakatuliki. Kubanga yo, kitongole kiri independent, kiveri Vatikani. Na yeba na abali ya Uganda, ba pasita. Bano bana kuzimbira chache nene. Ebyo, Museveni yateka ubu za abu za. Ako mukatege ili. Segede. Ni driver te tunamula bako. Eyafude. Wade. Tualabye ka pasita. Gubatu gamba driver ya fude na ite tunamula bako. Segeira. Waluwa na umusisi wa chapati ya badawa mjulizi. Ya badasika chapati. Ya gambi te ya ulide teinachi ya labi. Ya labi mula bibandu. Te ya ulide wa dechi. Katibu anya confusing gani. Mutu kuba diversion mwe. Segedi. Mutu kuba diversion. Na yu kendo kuhuli na mjulizi inga buzi. Ni mutu katiba. Te wali wa dechi fana nye chila ganti. Ndabiru wa muzayatisi. Mwachi labi yeke chifana nche motoka. Okujja konge nga ngebituli bagenda jibi kubamu omukubi webituli mu motoka owapano beating okujja konga bamu iseruva nyuma agenda tukolera ebituli bya masasi ya waliwe bitagatta tukirize tugani. Waliwe bitagatta. Omusajja oyo. Tukirize tugani. Ali mu katemba. Yagala gana. Nze nalabye ekisagu nenga. Nabadde njaguzza nno. Nga ngamba omwaka gutuwadde. Gutuwadde kubibala. Nga ndi mu serebule. Ne nalabye ekifaananyi nenga. Ekifaananyi. Nalabye ekifaananyi ky'omulwadde. Ne ngamba. Nga baamutadde pulasita ku mukono. Ennaku ne nkwata ne ngamba omulwadde onzannyi obubadi omwaka nga gutandika onzannyire ku mutwe. Omulwadde yanzannyi nabadde muziserebule. Naye baagenze okuleeta ekifaananyi ky'omulwadde. Ningamba omulwadde atukubye akavulu bwe kati mazima. Nasuze munnaku era natudde butuuzi ningamba serebule yange. Serebule yange. Omusajja oyo baakuba abaana amasasi ne babatta. Omusajja ekifo ky'okujja okubuleminga omukubi w'essasi yajja kubuleminga baana bebase. Wallahi. Osegedde. Omusajja baakuba abaana bannayuganda amasasi. Omusajja najja n'agamba mwe mugoberera abantu. Nga waliwo ne gwe baakuba yali atambula ebibi omwana w'essomero. Ne bamukuba n'afa. Omusajja bwe yajja ku katuuti yagamba mwe mugoberera bannabyabufuzi. Osegera kati bwe baba baamukubye amasasi kituufu naye yagoberedde bannabyabufuzi. Ekyo nakyo tukyebuuze. Wekaba masasi nga chitufu kalega kale gaze. Na yeya gobele deba nabia bufuzi. Akasajja kukantuka kumutima wano. Nagamba na ulira statement yeyo. Nikantama. Nikantama kumutima. Ngabantu bafude. Abana babendi babase. Akasajja bwekaze mukamera. Kakuta akazindalo. Kaba ulira abantu. Kaba ulira angaba nabia. Ngabo. Banna mwe babade mukola mirimu jawe. Mwenga muri mukugoberera bannabyabufuzi ensonga lwaki baafudde wallahi bwekati bwekagamba. Nikantuuka wano. Nikantuuka wano ku wano. Nikantuuka wano. Era okuva ku olwo ninda bulinzi kikatuukako. Wendabira amaziga gaako nze ndi malembu. Bagamba amaziga gendi ly'essanyu lya malembu. Nze ndi malembu. Ushegedde. Akasajja kavaayo ne kagamba mwe abagoberera bannabyabufuzi mukati yakedde n'akola emirimu gye yazzedde wakaawe ne yeebaka. Naye mwe abagoberera bannabyabufuzi y'ensonga lwaki amasasi bwe gazze gabakutte gakutte. Wallahi n'okubuleminga omukubi w'essasi akubye munne essasi
Tichafuruma mumusajja ye ita musajja wa Katonda pasita. Kategede. Kategede. Kati tisagala muntu anja samira. Muchiseka lwachi wabadde musanyufu. Yakuli isa gebatalia. Ngojo anja samira. Muchiseka lwachi wabadde musanyufu. Bata abana baabe hindi. Wakasajja kadda muchachi. Nika kuata kazi inalongu kamera. Nazonezi katunudemu. Nikagamba, musimanyi, mwebiba kubia masasi kugobele ya banabi ya bufuzi. Katika abadeka gobele rani, mpuka. Tukamendi kabadeka gobele na mpuka. Oba vetide. Kabadeka gobele na banabi ya bufuzi chii. Echo tuchikabuze nga kakomyewo. Kubanga statement zaako kazikolera mu church. Mulemye okudda mu mirimu gyammwe. Eyakedde n'akola emirimu gye. Mukati sawa zino ali eyo akola ki? Akola. Osegera. Essasi linaamusanga wa. Kati gwe lyakusanze ogoberera mawu. Mawu mawu liberioni. Lyakusanze ogoberera ani. Ne wankubadde oli mukatembawo oyina ky'oyisaawo oyina ky'oyagala oyisaawo neera mukatembawo owunzise driver gw'onyize kasajja kanoonya kusabirako security okitegedde kanoonya kugamba nti andi siri seefu mumpa abakuumi ono omu ne kamuggyawo kali eri ka mafia kakutembwa asi ne kamukola kati ne kamala ne kagivuga. Nekajijawu. Omusisi wechapati agamba na hevi tutalavi. Nganze salavi. Eyabate wano. Usegera. Unagame nti humanity first. Humanity wana munagani. Humanity baba denga watava bana Uganda. Ngakasajja ako kakada mukamera. Nekakolachi nekaboroga. Basi baba na Uganda bachibala maba lima kumera. Baba kuatida buerere. Nekajja mukamera nekaboroga. Kati ya gongamba humanity. Humanity ajira kusaidia ya mweyoka. Mulinga na amazi. Humanity ajira kusaidia ya mweyoka. Humanity mbo humanity. Tombuli za humanity. Humanity biyevichi. Mbo humanity. Humanity biyevichi. Bana Uganda sente za lulamuta. Olotewari humanity. Ngate mwajia ni mugamba pijingo. Ntipana ya ubeira kone humanity. Lita nabu Kenya naafa. Ngati mwayo gira kuku humanity. Yasini kawuma ni bamuta. Ngati mwayo gira kuku humanity. Kati hati mutubulira humanity kwa manyoko. Temutu wasa miragasia. Moroza wemutu lama mkame nanga tuwe sesa sesa. Tuseka moroza tuliba sanyu funyo. Fesanyu ya finger namu waluwe bibatu useko. Biemutu sabiro kututu ukako. Segera. Biemutu sabiro kututu ukako. Nafe webiba tu kako tusanyuka mu. Tumuine kwe yafatu haku. Kwa kubagudi gude. Ena tupade tumanyo umuaka kutu wade ya kasajia. Kwetune ya gari doma. Tuleme kutoma. Na ye kuchari. Celebule tuzibademu. Nze nabade na koze da celebule. Reality. Nze si kwenya kwenya. Aha. Nangi ngenda kufalu wange. Segera. Nangu uruwange rujja. Tombo ulida humanity. Humanity akola kumwe. Mwruwachi Museveni guwa wagira taba na Uganda. Lwachi bulijota mugamba humanity. Mohozi guwa wagira bulirunaku. Ataba na Uganda. Lwachi bulijota mugamba humanity. Ojonja samira mbu humanity. Humanity kumanyoku. Tonja samira wama. Mbu humanity. Mboroku baya yigo uruzungu. Aweza humanity. Gasia. Akasajja nze nabadde muziserebule. Nze sikwenya kwenya. Sikwenya kwenya. Chogaba na Uganda buli jobe batta na kati ne joba se noko sa joba batta oyo Museveni yatta buli lunaku kubanga mwe mulabe mu kamera buka bemulowoza anti bebafa ne jo ya se noko sa jo yatta nga buli jo yamu wagira tamugamba humanity ate gojonja samira unjikira ke ndusu nkugambe kati kagenda kudda kagenda kukoma wo. Kasoke kaga kakubulirawo malaika Gabudieri nga boya boya zenechi wa watiru bunenda bebi wa watiru ebyeru malaika nambi nambutikira
amasasi negajja negakuba kuli negakuba kuli mukama wa amanyi kubira mukama engalo eza amanyi abo bawage bagenda okuwaga. Bagenda okuwaga. Ogenda kuwulira obujulizi. Ogenda kuwulira obujulizi. Nkugambye ogenda kuwulira obujulizi. Nga bulimu ne ki? Nga buliko ne musisi n'amasannyalaze agakola ki? Maama! Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Malayika Gabudyeri n'ajja. N'akuba sama ng'olw'essasi ndiraba lijja. Ne mugamba Mukama ontutte. Komukama sinakutwala bugingo. Okyayina okuddayo obuulire enjiri ekigambo kyange. Kwe kukomawo wano abawendigazi wage. Gwe ogenda bawulira mu kyaki mu kanisa. Wolwo mubeereeko mugule data. Nze nkubuulira. Mugule data mujja kulaba firimu. Mujja kulaba firimu. Mujja kulaba firimu. Naye ng'era mumala okkuba enduulu. Ng'eza Pentagon. Kaputi. Eza Pentagon zaggweredde mulago. Ebibuuzo bingi naye ansa ntono. Eza Pentagon zaggweereddewo mulago. Winnie nkulamusizza baby girl. Eza Pentagon temugenda uziko. Mulokole saba. Kiriza Mukama. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Ah. Bagenda okulinnyirira sitaani aba n'ayita okumpi ne kyakyawo mujjawulira musisi. Obuyumba obuliraanyeewo awo endabirwamu zijja kwabika nga basamba sitaani. Samba, samba, bagenda okusamba sitaani n'amaanyi. Era mu aba n'atambulatambula awo mujjawulira musisi. Wo, nze nkubuulira. The return of bugingo. Nze ndi nabbi. Wamma ampadde ku kirabo gw'osinga. Nze ndi nabbi. Mugenda kuwulira sitaani bwe bamulinnyirira ebyaddala. Mugenda wulira. Mugenda wulira. Aba n'ayita awo kukanani awo. Okumpi ne Kanani. Bano banazimba buyumba kumpi ne Kanani. Mubunyweze. Mugenda wulira omusinde nga sitaani bamulinnyirira. Bugingo yasimattuse mbu amasasi. Mujja kutya. Nze mbabuulira. Naye akasajja baakubanga abaana b'abendi amasasi wallahi. Nga kasajja kajja mu kamera. Ne kakogera eby'ekisiro. Ne bakuba abaana b'abendi amasasi akasajja ne kajja mu kamera. Ne kogera eby'ekisiru. Ne kogera eby'ekisiru. Nti abo bagoberera bannabyabufuzi. N'otanenya asitudde kitala kutema munne. N'otamunenya. A'a. N'otanenya akutte essasi kukuba munne. N'otamunenya. Gwe n'obanga w'oba oyina okunenya. Oyina kunenya muntu. Yagenze n'akola ebintu nga ne byakola biri mu constitutioni. Yagwanga lye bikirizibwa kubanga twali gamenti bali eri batemu bali eri babbi bali eri bali bagenze kukutta bali eri bali bagenze kukola kuyikiriza ne bye bakola byonna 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 nga biri mu constitution goli najja nakwate emundu n'abakuba amasasi gwe novayo n'ogamba njanti abo bagoberera byanna byabufuzi wabadde ogoberera mawu tugambe nti wabadde ogoberera mawu munna byabufuzi. Wabadde ogoberera ani zake oba wabadde ogoberera Kyagulanyi wabadde ogoberera ani obadde ogoberera ani mukulu wetidde dureivaawo olw'ebigendererwa byo wetidde dureivaawo olw'ebigendererwa byo.
twasamira. Saagala muntu naddala muntu yefuula ambuulirira. Ambuuliranga nange bwe njoku fa fe twafa dda. Emitima gyafa. Ekyo mukitegeere. Gwajja okumpoleza naawe, naawe tulinze lulo mu lulimi. Fe twafa dda. Fe mitima gyafa. Segede. Fe twakiriza dda. Segede. Kati gwe najja okunja samira okumbuulira mbu nange, nange bijja kuntuukako gasiya. Twale eri emiwumbo gyo. Twale eri. Segede. Twale eri emiki. Emiwumbo gyo. Tonja samira. Mwaka gubadde gututandise na bulungi bannange. Kulu bambadde nja kusalante. Pana iteriyo chirumanga ku bannamwe kufuna bizibu. Olaba abasajja ba Museveni ne Muhoozi. Webama lokutta abantu. Baderi nebekola ki? Nebegonza. Tetumanyi kya baddewo. Wallaya akasajja poni kajja mu kamera. Nekasaba bwasami. Nebuseka. Nebukuba gudi gude. Oba bafa bafe. Ani abagambye okugoberera abanna byabufuzi. Mu chachi mu kamera. Nga bannaabwe. Nga gwe basaayi na famire. Aina abaana. Aina baganda be, aina muzala, gwinoda mu kamera no gamba, moba babatta babatte, mwe mugoberera bannabyabufuzi, yabadde agoberera ani, oba yabadde agoberera Nasantege Ssebaggala. Osegera, gwinoja mu kamera sebo wage buwazi, ng'eri waliyo omusaayi oguyiise, ng'omuntu afudde ayina famire, gwinoja n'owaga. Nga gwe kyoyina okwogera kunenya gwe basse. So si kunenya asse. Nga naye gwe basse abadde akola ebintu. Nga n'amateeka gamukkiriza. Takutte wadde jambiya wadde jinja. Ayimiridde buyimirizi bw'ati. Oli n'akwata emmundu. N'amusongamu n'amusnaipinga. N'akuba. N'atta. Gwe n'ojja mu kyakiyo. Gwe yeeyita musajja wa Katonda. Banaye tewali modoleeta wano. Muri kubechi buroke ebyo bimiwumbo. Mubi. Blocking ebyo byonna byonna ebyo ebinja samira. Bebi buroka gasia. Bataba Yasini Kawuma akasajja ne kajja mu kamera. Nanti abo bebagoberera abanna byabufuzi. Ne batta sente za. Akasa wakiri tokikola ko comment kireke. Sirika. Nego waliyo mama akaba bamutidde omwana. Waliyo tata akaba bamutidde omwana gwasomeseza gwakuzizza gwe nojja mu kamera bwoti nga gwe oyina kunenya gwe basse. Mubikube ekibuloka byonna ebyo ebibye simanye byaki. Mubikube byonna byonna ebibuloka. Oli ne wakomentinga ka emoji kati. Kube ekibuloka nze seguyabo following. Butwale mu butwale eri bu following bwammwe. Gasia. Tomutinga kuba kibuloka. Bechi buloka sagala kubeera na bisimu. Oline wateka kubutesi ka emoji kati. Bachi buloka gasia. Tetuagala kugu. Mubi buloki ngebyo na. Omusajja sebo bubeera muziselebule. Ngeriba na Uganda babatta. Ngomusayi guyika. Ngomusayi bayiyo musayi. Ngechiyo musayi nawe. Nawe ina musayi. No waganga bayiyo musayi gwa munno. Bayiyo musayi gwa munno nowaga. Nowaga. Kasajja kawaga nga bannayuganda bali mu bulumi. Batta abantu kumpi bikumi bimeka. Akasajja ne kajja mu church ne kawaga. Oba babatta babatte. Bebagoberera bannabyabufuzi. Kaakola statement mwe yakedde n'akola emirimu gye yazeeye waka yeebase kati anoonya alinda kuzuukuka kugenda kukola na nkya naye gwe ozze mu byanna byabufuzi ogoberera amasasi g'abasanze waabwe akasajja keebuuze kaabuuza ekibuuzo ekyo wallahi gwanja samira wenna kaabuuza bayasini kawuma amasasi g'abasanze waabwe. Katukubye diversion ni kitufu. Na era twabadde tusese. Ayi.
katukubye diversion kitufu na ye tubade tukubye gudi gude tukulazeka kapera Feto tubulira tukulazeka kapera eyo geze we fise fise ujja kulaba ziserebule ze nkubulira Bana yo apade kubira bugosi nga wama tukubaze tukulazeka kapera Nozo tulabye enseko ziri kumpi gwe izo kubolooza nti bulijjo we tunakuwala mwaka gubadde gutukoze ebigenyi ekigenyi ninako muledi gwe njogeddeko naye naŋŋamba ekyennaku tekafudde senga kafunye ate mwemwe mubettira fe tuseka n'abo be musse be mwetidde ne Katonda baatutte naye ate ffe mwe mututta kati tetutse musobola kwekompeya linga naffe ninako muleri gwenjogeddeko naye naŋŋamba nze nasuze mu nnaku nga ndi mu bweraliikirivu ko nze obwaki anko naagamba nabadde mmanyi kafudde naye kyennaku tekafudde era twasuze munyiike twasuze munyiike twasuze muki munyiike nebyotwayi naye era kapera Katonda akuwamuko kapera tumanya ato tumanya kyekiwunzikira nze nkubuulira teryajja kuŋŋaana kuseka bwe tuba tukaaba nga bannaffe bafa mwe mutwasamira teri abagamba kwogera lwaki temusirika bannaffe bafa osegera ko nga kasekerera abafa kati ndabe yanja samira mwabayiga okubuulirira naye waliwo embizzi ezeefuula wano mbuzibuulirira njagala ojja ombuulirire mbu lwaki oseka bye nnaakugamba ojja kuddayo otuuze taatawo ne maama wo katebe omugambe lwaki wandiita mu nsi eno nze nkubuulira mwabeefuula ababuulirira embizzi egyo ojja oŋŋambe nti lwaki oseka nze olunaku lwange olw'omwaka lwabadde lwajjo we nnakuyingiridde nti kiro ssaawa ttaano nga ngenda okusoma ku CBS naye era omwaka namaze okuyingira booti ate ennaku n'ensaanikira ng'ate amawulire gagamba nti tewali wadde essasi lyakakoonyeeko nga kaasibye pulasita keetakudde n'olwala akasajja ako kakuza enjala keetakudde n'olwala ku mukono ne basibawo kapulasita essasi bwe lyayise amawulire bwe gajja okugamba kalyoke kabuulire endiga ku olwo ojja kuwulira endiga ku olwo bagenda okulinnyirira sitaani era mwabazimbazimba obuyumbayumba okumpi ne Kanani the return of bugingo mwabazimba obuyumba okumpi ne Kanani mujja kumuwulira the return of bugingo ng'olwo abanyumiza Gabudyeri mu biwawaatiro ebyeru amasasi ngaagala kugaayo ogenda kutuuka okulaba firimu ng'olinga alaba ekiki ekiyindi olwo essasi lijja n'asooka anywamu kacayi ne Gabudyeri ng'olwo essasi lijja ne banyumyamu awo emboozi ne malayika Gabudyeri ng'olwo essasi liri mu bbanga lijja ng'olwo essasi liri mu bbanga likola ki lijja alyoka anyumyemu awo ne Gabudyeri alabe awo kuba malayika simanyi Jibuliiru simanyi baani awo banyumyenyumyemu ku mboozi bamugambe ddayo obuulire ekigambo kya Mukama Mukama n'ankomyawo kubira Mukama engalo ez'amaanyi
wawo mulokole ayinza okukuli nyira wansi mwabe gwisa gwisa omugere gwali nyanga asamba sitani kudongo toyinza kusima tu toyinza kuona mwabe gwisa gwisa Oye sasi ay bade sikamaze yo sasi likola ki bijja kati awo malaika kujibuliru yani gabudieri nakasoka abikaone biwa watiro bye byeru amasasi ne gakuba kuli kubira mukama engaleza amanyi awayimbe wakayimba akayimba chao kayimba chao Yesu yakwata ka sitani baina obuyimba obupya bugumya baina obuyimba bwabo obupya bugumya bakubewa wakayimba owenanga atandike mpola mpola engulike kwache kolo Kanani mugenda kujukumwa bazimba zimba okumpi ne Kanani the return of Bujingo Mbu Uganda eri safe. Kati oba agenda kujja atugambe ki? Nti mwe mugoberera bannabyabufuzi. Ye yabadde agoberera ani mawu? Yabadde agoberera Mike Mabike? Oba Elias Lukwago? Yabadde agoberera ani? Kandete wano ku bantu batunyumizeemu ko aba Facebook mbatadde.